Okay, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nkwanirizako omulungi atulaba Ibra K Mukasa gemanya gange yinajyo sinzira okubanga otulaba nkutegeeza nti oli ku extra digest mugoba nsonga tusinzira Kampala Mugwanga Uganda ne lyoka tubuna ensi yonna era nga nkutegeeza nti olunaku olwaleero ndi wasanyu okubanga tugenda kubanga twegeyageyamu tunyumyamu tuwayamu tuwuliziganya tukubaganya ebirowoozo n'omukugu nga munnamateeka amanyiddwa nga Simon Ssenyonga munnamateeka omubangufu era omukenkufu olunaku olwaleero agenda kubanga attanya ensonga ku mulimu guno gw'ompagiriramu oba gw'ondabiramu ogwa online business era nga olunaku olwaleero tujja kuba tutunuulira ekitongole ekimanyiddwa nga Uganda Communications Commission mubumpi UCC ekivunaanyizibwa okulungamya n'okuteekateeka ebyempuliziganya mu ggwanga Uganda. Mbadde nkusaba osooka obuuze ku balungi abatulaba then tweyongereyo taata. Abatulaba mwene abatuuliza Ibrahim alinnyo okunkyazaako omuntu nga gusoose okunkyazaako wano era nsuubira nti tugenda okwongera okuttaanya ku nsonga zino abantu bongere okutegeera. Enteekateeka ez'enjawulo gavumenti zebereereseewo especially ng'eyita mu bitongole eby'enjawulo nga UCC era nsuubira nti tugenda kwongera okutegeera ensonga ezo. Amanya n'eddoboozi Simon Ssenyonga munnamateeka mu luzungu bakuyita lawyer oba counsel lawyer. Thank you. Okay, to report by Sozo Property Consultants UG abasinzira ekirekawo Kamuli Road meters 15 zokka ku mukono gwo ogwa ddyo ng'oyambuka Kamuli Road yawo mu bitundu by'ekireka ng'abasozo bano babakana n'eddimu erigula ebyawaka office saloon restaurant ebikozeko nga biri mu good condition naye ekiba tekinnakola kuyinza okugula fridge n'ogiyingiza wano oluba ogiyingiza galonda bana giteekamu katunda oba mazzi n'ogamba nti Sozo muginone bagigulirawo ate tesala ssente abasozo buli kye bakugulako tekisala ssente so weekwate Sozo Property Consultants UG enamba yabwe y'essimu weeri wansi awo bakubireko oba ku WhatsApp eyitawo wansi awo scroll ate nga gwe omulala tugoberera nyongera okutegeeza nti tuli powered still by Sankago Shipping Company abasangibwa ku Arua Park ekizimbe 14 Plaza GF07 office number. Abasankago basaabaza emaali okuva e China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka ate ngaera balina enteekateeka egaziwa mu bitundu ebirala insha Allah gye tujja okubanga tukutegeeza. Olunaku olwaleero tuli n'omwami Simon Ssenyonga nga munnamateeka tugenda kuba tutunuulira enteekateeka z'ekitongole kya UCC mu bulambalamba ekimanyiddwa nga Uganda Communications Commission nga bano balina enteekateeka empya gye baleese oba gye baagonjezaawo nga baagala okulungamya n'okuteekateeka abaweerereza ku mitimbagano oba ku mutimbagano ku www oba ku internet n'ebigwa mu kkowe eryo abayita ku Facebook abayita ku YouTube abayita ku Instagram abayita ku Twitter abayita ku Snapchat abayita ku Facebook n'emikutu egigwa mu kkowe eryo nga gya internet nga buli aweerereza mu space oba mu bbanga balina enteekateeka ey'okulungamya n'okuteekateeka butya bw'olina okuweereza butya bw'olina okutuuka eri abantu waawe olina okutandikira ne waawe olina okukoma ky'olina okukola n'ekyotalina kukola. Tuleese mwami Simon Ssenyonga munnamateeka atuwe view ye oba version ye in that line era nga nkutegeeza nti yo UCC yateekawo deadline yanaku z'omwezi nga 5 mwezi gwa October. Deadline eno abantu bangi baagibiiti nze abamu baalemereddwa ki ekiddako nga balemereddwa okubiitinga deadline eno ki ekiddako nga teweewandiisizza n'ebigwa mu kkowere mwami Simon nsaba tutandikira awo. Yes, ekisookera ddala kwe kutunuulira okutegeera engeri enteekateeka ya UCC gy'egenda okuyambamu obuntu bwa bulijjo olina okutegeera obuvunaanyizibwa bwa UCC oba tubutegedde then tuyinza kutegeera ngeri UCC gy'egenda kuyambamu kutambuzamu bizinensi yo oba kulungamya oba enkolagana yo ku mitimbagano egy'enjawulo. Ekisookera ddala etteeka lya UCC baliyita Uganda Communications Act eryabaga mu mwaka gwa 2013 liwa obuvunaanyizibwa mu kawaayiro ak'okutaano obuvunaanyizibwa bwa UCC. Ekisookera ddala ojja kunyamba okuvuunula nti balina obuvunaanyizibwa okukola monitoring okulondoola monitoring is okulondoola inspecting okunoonyereza
era still kulondola abera wo licensing okuwa olukusa aha abera wo supervision oku kugamba era nako kulondola nabera wo control okufuga ne regulation okuteka teka nokumakuma kakati ebotunulira obuvunaanyizibwa bwa UCC bugwa mukowe eryo bwe balina okukola basinzidde ku ekyo okuteekawo enteekateeka eno ne bagamba nti nabaye tutunulidde engeri intaneti gyetambulamu tutunulidde ebizibu byerina tutunulidde engeri abantu gye bagikozesaamu tutaddewo enteekateeka eno nga bo bagamba nti n'ekisookera ddala baagala okuyamba omuntu wa bulijjo okulaba nti eddembe likuumibwa ku intaneti kubanga abantu bangi nnyo akozesa intaneti okuvvoola okuvuma okulebula n'okutatana amannya g'abantu abalala ne bagamba nti no nedda ffe ng'etteeka lyaffe lituwa obuyinza obwo tuteekawo enteekateeka okulaba nti tuteekawo tutwongera okulungamya abantu ekyokubiri nti enteekateeka ya UCC egenda kuyamba nnyo bannayuganda abamu okutegeera eddembe lyabwe ery'okwogera we litandikira ne we likoma nti UCC yeegamba nti bwe tuyita mu tteeka lino lye tulina tugenda kuyamba nnyo abantu okutegeera nti oba olina eddembe ly'okwogera yesu olirina mu kawaayiro 29 akasemateeka naye mu kawaayiro 43 akasemateeka gamba kino etteeka lino sobola okubeerako ekkomo ku nsonga ki nti bw'oba oyagala okumaintaininga public order oba okulaba nti abantu ba bulijjo bakuuma eddembe then public interest nti abantu bebandyagadde olabe nti nabyo obikuuma then nti bw'oba oteekawo ekkomo lyonna ku tteeka olina okulaba nti otunuulira ennono za demokulasiya nti omuntu abeera n'eddembe ly'okwogera naye yes eddembe lisobola okukola ki okuteekebwako ekkomo nti omuntu singa aba alyonoonye kankuwa ekyokulabirako nti bannaffe abasinga bakozesa intaneti eno ne basuulayo obuvidiyo obw'enjawulo ne basuulayo ebintu eby'enjawulo olumu ne bitatana amannya g'abantu ndowooza ojjukira bulungi nnyo twalina muganda waffe omugenzi kati Radio Moze eyagamba nno intaneti yasinga nnyo mutawaanyi webakolanga ebintu abantu ne boonoona amannya gaabwe abantu babadde bangi nnyo abazinga amannya gaabwe boonoone bakuki ku intaneti naye ng'abaffe abantu abasinga bagenda kyere tewali abakubako ku nsolobotto UCC neegamba nedda tukozesa eddembe lyaffe n'obuyinza obutuweebwa gavumenti n'amateeka okulaba ntukola ki tuteekawo ekkomo kyenyinza okusembayo kye kino nti eddembe lino ligenda kuyamba enteekateeka ya UCU egenda gezaako ko okulaba nti UCC eteekawo kyebandiise ekkuuma kyebandiise minimum broadcasting standards nga bw'osoma era njagala just nkutyemu wano nti bw'osoma akawaayiro akasatumu akamu ag'etteeka lya UCC kagamba nti minimum broadcasting standards zikoma we zitandikira wa nti number one bw'oba obroadcastinga toyina going against public morality tukola bintu bya buseegu biwemula bivoola ate bannaffe bannya bali kuyita tebakikozesezza nnyo okwonoona n'okutatana amannya g'abantu nti bw'oba okozesa intaneti eyo wamu minimum broadcasting standards ng'oli broadcastinga toyina kuvujjirira nnyo bintu bigenda kuleetawo butabanguko mu ggwanga oba violence ng'osinzidde ku mawanga ag'enjawulo oba ku ddiini ndowoozo z'ogobera ebi byaku intaneti abamu bakozesa bagenda ne bazanyira ku bintu by'amawanga naava maama ntukubanga gwe oli munyankole oli musoga oli muganda oba oli ki nti ekyokusatu minimum broadcasting zino nti olina okubeera nti oba osaka amawulire n'oba okozesa intaneti todistortinga facts togamba kino kye kyabaddewo ali noripootinga kifuula nnenge ekintu nga bwe kyabaddewo kipresentinge bweno kibuulira ensi ne bannaffe bagenda ku intaneti ekyandibadde kiri ne bakifuula ekirala nti ekyokusatu tunuulira nti bwe kibanga kya security n'oyereza ebyokwerinda kubanga ensonga z'ebyokwerinda tuyinza zizanyirako oyinza okuleetawo obutabanguko obutali necessary ate olabimu nnyo bagenda bakuteekawo alipoota ne bagamba kino juzi walaba ne bagamba nti no kabaka wa buganda afudde oba akisizza omukono etotolayi naye bwaba ti abantu bagenda ne bakivujja nebagambaneddakivuga then nti bw'oba okola broadcasting olina okugobera amateeka agaliwo tokola kintu oba onoonyereza ku kintu laba nti ogobera kagambenga semateeka oba onoonyereza ku story tunuulira nnyo semateeka kyagamba olabe nti okola ebintu ebigwa mu kkowe eryo oleme kuvoola ddembe ly'abantu kwegamba enteekateeka UCC gyerina eyinza okuyambako mu nteekateeka ng'eyo tweyanze nnyo tweyanzege otunnyonnyodde yo UCC lwaki evuddeyo okuleetawo embeera eriwo olwaleero that is for the side of UCC omulungi atulaba yali agadde okumanya nze cooperating la ku internet awerereza ku internet
okuva mu nsonda eno okudda eri oba oluyi luli okudda oluyi luli n'alyagadde okumanya UCC okwenyigira okugamba UCC you're being involved mu mbeera eriwo olwaleero okuregulating empeereza yange kinkosezaawa nzawereza ku internet side effects za UCC okwenyigira okugamba okuvaayo nti regulating empeereza yange eri abantu oba ensi yonna kinkosa kitya ekisookera ddala bw'oba okola regulation yonna olina okwebuuza ku bantu n'omanya biki bye baagala nti bw'oba okola etteeka lyonna lyonna etteeka lirina kuyamba bantu teyina kunyigiriza bantu kaakati waliwo ebitundu ebisinga mu nteekateeka ya UCC oba eno public notice ya UCC egenda kuba actually etaataaganya nnyo enkola y'abantu ekisookera ddala bagambye nti nwe bagenda okuwa license okulaba nti obroadcastinga ebyo biwandyagadde okukola ku internet abaana bangi abali ku internet okwo olumu batunuulira kambe waliwo obumenyi bw'amateeka olina yanga okusulayo ekifaananyi n'agamba tewali kintu kyekiriwo kaakati omuntu ng'oyo bw'omugamba nti nayina okulinda UCC emusayireyo gamedda kino kituufu kino kikyamu kitegeeza nti nno ojja kuba omugye mu bizinensi oba ojja kuba otaataaganya empeerezaayo eri abantu wa bulijjo ekyokubiri nti singa oba otaddeko omusolo oba singa oba otaddeko fayini oba engassi kubanga nebeera okutuukiriza UCC byagala okukola ojja kuba onyigiriza mu byenfuna ebyange kubanga teeberezaamu nti si buli munnayuganda ali eyo enteekateeka eno kyanaasobola okugigoberera paka ku conclusion yaayo kubanga bw'oŋŋamba nti olina okubeera ng'okomplayingira UCC buli kimu nga UCC erina obuyinza obwenkomeredde ojja kuba onyeza abantu bangi nnyo nebeerabira nti nno gavumenti yavaayo nekola enongoosereza mu tteeka eryebyemisolo bayita excise duty tax nebateekawo omusolo gwa internet ogwo OTT nti abantu abasinga tebasobola actually kuaffordinga musolo ogwo kati oyedde UCC bweyongerako eno burden kweri baddeno gye baaliko abantu bangi bagenda kuva ku internet ate nga internet olina eddembe okulibeerako nti ekyala kyetwogerako waliwo mu luzungu wa mufutufu kye twaliyise knowledge economy nti bw'oba otunuulira amawanga agagenda okukulaakulana oba demokulasiya n'akulaakulana demokulasiya okukulaakulana walina okubeerawo knowledge walina okubeerawo okumanya eri buli muntu kaakati mukasula oteekawo ekkomo ku kumanya n'okuyiga kiba kitegeeza nti nno abantu bangi tebagenda kumanya bigenda maaso mu ggwanga tebagenda kuyiga tebagenda kukulaakulana kubanga oba otunuulira eddembe ly'okwogera mu kawaayiro 27 akasemateeka freedom of speech and expression kagamba nti nno olina eddembe okwogera olina eddembe okumanya olina eddembe okumanyisa olina eddembe okusaka amawulire ate n'ogawaayo ate bw'oba obyogerako ebyo toyogera bisanyusa byokka kaakati bw'otunuulira background y'enteekateeka ya UCC ezze etunuulidde ekintu kimu kyokka ebibi oba ebisanyusa oba ebinyiiza gavumenti nti kaakati oba otunuulidde embeera ng'eyo oba ogenda kuvvoola eddembe ly'abantu okwogera n'olwekyo oba obagye mu ki mu bizinesi nti fe abali ku internet oba bannaffe abali ku internet abagezaako okumanyisa eggwanga ebintu eby'enjawulo tebakikola kubanga just baagala mu demokulasiya olina okuteeka abali mubuvunaanyiza oba bali mu bufuzi ku nninga okulaba nti bakola accountability nti internet ye sources ezimu gye tukozesa okuteekawo ki accountability tunuulira katuli mu kiseera kya muggalo abantu bayinza kwegugunga ku makubo kati bakozesa ki internet tewoyagala okuteekawo pressure ebibaluma okwemulugunya nti minisita w'ebyobulamu Dr. Ruth Aceng bw'abagamba nti kubeera SOPs naye akalulu bwe katuuka ng'ayagala okunoonya akalulu n'agenda ewe n'akuba lwali oba abantu ne bamugoberera kakati ffe okukimanya tugenda wa ku internet nti oli bw'agamba nti abakanisa baagagaddewo ne Mike Mukula n'agenda n'akuba enkungaana mu makanisa tumuteeka ku nninga through what internet nti omuntu bwabba oba bw'akola ekibi nti juzi Buchaman yakubyani Rocky Giant fe okumuteeka okumuyita netugamba nedda tereza ensonga zo tugenda ku ki ku internet ababbi b'ensimbi ababba sente za task force wabala abali mu ministry I think I don't know by health bali yaki tubateeka ku nninga ku ki mu internet kati bw'oteeka ekkomo oba ebintu ebiziyiza ku internet oba ogenda kutta public accountability mwami Simon abatulaba bali agadde okumanya lwaki
abali kuluyo olumu olulowooza nti lunyigirizibwa lwaki balowooza nti ennongoosereza eno oba enteekateeka eno ya UCC ereetweddwawo olw'ejjengo ly'ebyobufuzi political wave eriwo kati mu ggwanga Uganda. I think it's okay that dala nti otunuulira engeri UCC gyezeekozeemu oba gyezenga ekolamu kankuwa history nti mu mwaka 2016 emyaka esatu nga kamala okuyisa etteeka lya UCC twagenda mu kalulu akabantu bonna otwalondera president n'abalala ojjukira bulungi nnyo ndowooza yali January otwali tugenda okukubira akalulu mu kaseera ako kampeeni zikutta kati UCC n'esalako ki internet neteekawo omugabo nga tetuma asobola kumanya bigenda mu maaso abantu ne balonya zi VPN ne bateekawo ebintu ebirala eby'enjawulo tuba tugenda mu maaso 2017 ne balonda omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu Robert Kyagulanyi Ssentamu by elections ez'ekyaddondo East amaanyi ge yasooka gasingira kuddala okukozesa amagaali g'amaanyi g'abavubuka abavubuka kyolina okumanya amaanyi gaabwe agasinga gali ku internet ekyokubita obusobozi bwa Bobi Wine obusinga ddala bwali mu ki mu kuyimba kati ng'akozesa ennyimba ze ez'enjawulo UCC n'evaayo nedda nti kakati abayimbi twagala tusooke tukoze ennongoosereza mu mateeka ge mugenda okukola ki okukola era gavumenti nevaayo netugamba twagala okuteekawo etteeka okulungamya abayimbi mu ngeri gye bakolamu ki emirimu gyabwe ate ndowooza story wagisalako bulungi nnyo okola interviews nyingi zasoba ne mu ttaano zokola ku bayimbi ab'enjawulo n'olwekyo bwetukatika ti mwaka wetugenda tugenda mwaka gwa byabufuzi abaana abasinga abali ku internet bakozesa platform eyo okunga abantu ate balina abagoberezi bangi nnyo nti omuntu omu abeera n'abagoberezi emitwalo ebiri n'ofuna abantu kumi nga balina abagoberezi emitwalo ebiri eyo namba ebeera nene nnyo okutuusa eggwanga nti olwaleero abantu abali ku internet bayitirivu nnyo gwe balamu nti abavubuka abakola population ya Uganda 7-5 ku buli 10 nti bwe baba nkaaga kwabo 7-5 ku buli 10 bali ku internet baba bakontrolinga population ya amaanyi nnyo information ogendagenda mu bantu banjawulo nnyo nti ku WhatsApp platform kubanga bw'otunulira internet olina okutunulira platform esinga y'amaanyi WhatsApp yesinga y'amaanyi n'ogenda ku Facebook n'ogenda ku Twitter n'ogenda ku Instagram abantu abali oku bayitirivu nnyo kakati discussion z'ebyobufuzi zisinga kubeera ku ezo platforms ate kyolina okumanya nti ku ezo platforms omuntu asobola okwogera nga bw'ayagala ekiri ku mutima gwe nga talina kkomo lyonna kati ndowooza UCC n'efunamu okwennyamira okwo ne gavumenti n'egamba nti nno nedda tulina okulaba nti tulungamya oba tuteekawo ekkomo ku bantu bano so ndowooza wane basinzira ku ekyo nti ejje erisinga ery'ebyobufuzi teriri ku ttaka gye lya internet lye lisingira ddala okutiisatiisa abantu ate nga jjukira nti internet ekutuukirako buli wamu wonna wandyagadde kati omuntu bw'aba atya ebyobufuzi nga tyagala bantu bamanye kyajja okukola nti teekawo ekkomo ku eyo platform esobola okutuukirira abantu bonna olabe nti tebafuna information ey'enjawulo so ekintu ng'ekyo nekitiisa ndowooza abakulembeze ne bateekawo enteekateeka ngeri omulungi atulaba tuli ku extra digest mugobansonga tuli ne munnamateeka Simon Ssenyonga era nga tumukyaliddeko tusazeewo tuwayemuko naye mu mbeera eriwo nga ekibiina ekitongole ekimanyiddwa nga Uganda Communications Commission UCC ekivunaanyizibwa ku kulungamya n'ebyempeereza mu ggwanga Uganda kyavaayo ne kigamba nti kisaba buli muntu aoperatingira ku online bablogger bannamawulire n'ebigwa mu kkowe eryo baveeyo bewandiise nakyo babateeketeeke basobole n'okubalungamya mu mpeereza yaabwe tusazeewo tunoonye omwami ono munnamateeka atulungamye era atubuulire akawonvu n'akagga entandikwa yakino era kiggwa kitya kitukosa kitya tukifunamu tutya abakolera ku internet. Tuli powered by Sozo Property Consultants UG abasangibwa okirekawo Kamuli Road mitazi 15 zokka era ng'enamba yabwe y'essimu eyitawo wansi awo bakubireko oba bawereze WhatsApp oba kuba ekifaananyi kyekyo ky'otunda ekiri ewaka office saloon oba restaurant nga kw'otadde ettaka oba ennyumba okibaweereze mukwatagane nabo aba Sozo basangibwa kirekawo Kamuli Road mitazi 15 zokka ate ngera Steve kuteebwamu ssente aba San Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park ekizimbe 14 Plaza BF07 office number nga bano batambuza oba basaabaza emaali okuva e China na paka Mombasa munako 18 zokka ate n'okuva e Mombasa okutuuka mu warehouse mu ggwanga Uganda wekwati aba San Cargo emaliyo etuuke bulungi ngeri kawerette nga tekwatiddwako era nga tofunye kuteteganyizibwa kwonna mwami Simon nga nkuddira njagala tutunuulire mu nsi zinnaggwedda ensi
muzungu zibaita first world countries. Yes. The eastern side of the world inseza akuleda internet ya soke na nyoke jene wafe mwesezi chakula bo bachi kolabatia ebitongo libivunanzi wakubie mpuli ziganya na bie mpere ze wawe bichi kolabitia njia kutunudia nsinga tano nenge jezi kolamu botunudia egwanga ama wanga gakula kulana katenga United Kingdom bali na guidelines okulaba antibalu ngamia abantu waba balambika emisango gyosobola okuzza ku internet. Kakati bayise teeka mwaka gwa 2006 ibaita Terrorism Act nga bagamba nti obeera ku internet n'okola ebintu ebiyinza okuleetawo obutabanguko mu ggwanga ku security tusobola okuteeka ekkomo ku ddembe lyo ku internet ne bayise teeka eryo. Ne bayise teeka eddala ne bayita Crown Prosecution Service of the United Kingdom ng'etteeka eryo ligamba nti singa oteekawo ekintu kyonna ku internet ekigenda okutaataganya eddembe ly'omuntu omulala nga si kituufu oba eddembe ligenda okutaataganya era ebintu bya security basobola okuteekawo ekkomo. Ne tuli eggwanga lya France kati eggwanga lya France lyo tedyayisa buyisa etteeka bayisa kiragiro mwaka gwa 2015 nga bagamba nti basobola okuteekawo basobola okublockinga websites ez'enjawulo singa ziba zisaasanya amawulire agaleeta obutabanguko. Aha. Tibalina eddembe nga bo bayisa decree mu mwaka ogwo ne bagamba nno ba internet service providers balina basobola okuteekawo basobola blockinga website ez'enjawulo. Mu ggwanga lya Australia mu mwaka gwa 1997 waliwo eteekawo eyita Telecommunications Act bo bateekawo bagamba nti nno gw'oba owa internet kati internet service providers wano mu Uganda oyinza okugamba nga oba Airtel oba MTN nti gavumenti esobola okukaka. Ne bagamba nti ono yatadde ekintu ekikyamu account ye giblocking gijeeyo olwo bakaka service provider wa baka internet. Internet service providers agamba nedda bino byokoze ono akwesa platform yo gwamuwa internet musikeeyo wansi tusembyeyo India nti yo mwaka gwa 2011 bayise teeka ilya Information Technology Act olwo nga technology yatandise okuba nkenyo mu India bone bagamba nti nno omuntu yenna akozesa internet alina obuvunaanyizibwa okulaba nti nno agoberera buli kimu agoberera amateeka ga India nga bwe gali nti ssemateeka wa India wabakuwadde eddembe ly'okwogera olina okubeera n'obuvunaanyizibwa mu ngeri gy'oyogeramu bw'oba okozesa platforms ez'enjawulo buli kyokola kyonna olina okuba ng'olina ki obuvunaanyizibwa. Ne mu USA balina enteekateeka eyo wadde USA yo eri much more liberal nti yo ekkiriza abantu ab'enjawulo okwesa internet. Kakati ensi ez'ettaano omukaaga ze tutunulidde bwetu bwesikoyaki enteekateeka zaayo mu nsonga za internet. Tuyanzanyo njagala tutunulire fenga Africa Uganda in particular singa banaaleetawo amateeka mayitirivu nnyo nga gakugira enkozesa ya internet tuwolekedde kati abagaki era birungi ki ebikirimu kansokere kati abaga akakirimu okasokere ku birungi sokere n'ebirungi ekisokera ddala omuntu wabali n'eddembe lyonna alina okutegeera welitandikira ne welikoma kubanga mu demokulasiya yenna walina okubeerawo obuvunaanyizibwa demokulasiya tabeerawo okutaataganya embeera z'abantu naye n'okubawa eddembe okulaba nti balungamya ensonga mu butuufu bwazo n'olwekyo ekisookera ddala nti abantu basobola okutegeera eddembe lyabwe ekyokubiri nti eddembe eryo lisobola okukuumibwa olwaleero gw'oyinza okugamba nti nedda UCC tunyigiriza nnyo naye bw'otunuli abadde affected looza juzi waliwo nnyo weteeka mu bigere by'oli nti balumbye famire yo balumbye abaana bo batatanya erinnya lyo ly'okoledde emyaka mingi nnyo waabwe ibulo kimanyi okola erinnya ly'okoze mu kaseera kano olina avaayo n'akulebula ku internet nayogera ebintu ebitali bituufu omanyi kyekitegeeza effect ebeerawo so bweteeka mu bigere by'oyo yanyigiriziddwa osobola okutegeera lwaki olumba kolaki bakikola era weteeka mu bigere bya gavumenti nti omuntu ng'ali mu gavumenti ugobeera nga yegwa ali mu gavumenti olina agamba nti agenda kujja ebyambu byonna ebya gavumenti oyinza okugamba nti owaaye tulina okubeerawo ne ki n'ekkomo kubanga olumu ebyama n'ebeera nga si oba bituufu oba si bituufu bisobola okuteekawo obwegungo obw'enjawulo ale tuzze tukiraba ekyokubiri katyabaga ki akakirimu Uganda teyimiriddeewo kulwayo yokka Uganda si kazinga akeyawudde ku nsi yonna Uganda eri wamu n'ensi yonna n'olwekyo Uganda ekolera ku mateeka egobera amateeka agatwala ensi zonna for example waliwo eteeka lye bayita Universal Declaration of Human Rights nti eryo lyetteeka oba lye tubululamu eddembe ly'obuntu lyonna mu nsi zonna yonna tibosoma akawaayira ak'omwenda kagamba nti olina eddembe ly'okwogera
waliwo amateeka amalala nga lye bayita International Convention on Civil and Political Rights. Bw'osoma akawaire akabiri mu omwenda nawo kalambulula ku ddembe eryo. Bw'osoma etteeka lye bayita International Convention on Economic, Civil and Political Rights, International Convention on Economic, Social and Cultural Rights, nayo lyongera okulambika eddembe eryo. Lwaki ebyo nabimenya? Nti Uganda bw'eba eyisa etteeka lyonna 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 erina okutunuulira ensi endala zikikola kitya. Mu lufuutifuuti kyetwaliyise International Best Practices, nti bw'oba oyisa etteeka lyonna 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 sooka otunuulire amawanga agalala gakoze gatya. Naawe ojja otulemu ogambe ffe nga ffe Uganda tusobola, yes, twagala okuregulatinga naye tugoberedde international standards. Kubanga akati aba gaakabeerawo singa togoberedde oba otadde mu kifaananyi ekyensi yonna, then ogenda kuba oyonoona international relations. Kubanga bannayuganda tebali mu Uganda yokka, nedda abayamba Uganda tebali mu Uganda yokka. Kakati oba eggwanga lyagala okuyamba ate nga ogenda teeka ekkomo ku platform gye bandibadde bakozesa okuyamba eggwanga lyo, then ojja kuba oyonoona international relations. Ekyokubiri nti abantu bangi nnyo tugenda kutandika okudda mu mbeera ezedda ze twali tuvuddemu. Ndibwotunulira mwaka 1996 twalina constitution ya Uganda. Era omufuzi yaliko museera ebyo yali Milton Obote. Naavaayo n'agamba nedda nze ssemateeka mukyusiza. Naye teteeka lye bayita pigeon hole constitution oba waliwulirako. Ndikwolo bawamba bakasanduke. Aha, twali mukasanduke ogenda olisanga olwo. Owekitiibwa binayisa yali atonejede yali wandikira mu kiro ekyo. Kimu n'abagaba mugoberera ekyo. Ne bawamba baminisita abaaliko naye abatwala ekalamojja ne abasibira eyo Grace Bingira ne banne. Nti bw'ojja ekyo kibeera relevant kya mu context yaffe gye tulimu olwaleero. Nti balwanira eddembe ly'obuntu. Kati bw'ojja olwaleero tandika okuwamba abantu kubanga bakozesa internet bubi. Awo ogenda bateeka muki mu katyabaga eddembe lyabwe ery'obuntu ogenda kuba olitattana. Nti then ekyokubiri ogenda kuba waliwo kibaita censorship. Oba kitegeeta mu Luganda nti omuntu agenda tandika okweteeka ekkomo kuyo by'alina okusaka. Self-censorship. Nti abantu bajja batya nnyo. Baagala okuteekawo ebisanyusa gavumenti, tebaagala kunyiza ki? Gavumenti. Simon, abantu abalegadde okumanya Uganda ng'ensi ekula. Internet tujeetaaga at what extent Uganda ng'ensi ekula. Era can we live without internet Uganda ng'ensi ekula? Ensi era side effects zokuba without internet zeziriwa. Ekisookedda internet tujeetaaga ng'ensi. Kubanga internet gwe mugendo oguliko essaawa eno mu by'empuliziganya. Yes. Nti edda twalinanga radio Uganda. Yatulina okuwulira kamawulire. Naye olwaleero tulina enkolaganya ez'enjawulo ezituwa ebibanja eby'enjawulo ku internet. N'obeera ng'osobola okwogera ne banno. Number one, ku cost eri cheaper. Kubanga edda bw'owandikanga post oba ogenda ku post office n'oweereza ebbaluwa n'otwala emyezi ng'esatu ebbaluwa eyo okutuukako kyalinga kitwala obudde buwanvu. So tujeetaaga kubanga oba okozesa limited cost oba ensi mitono nnyo. Number two, eri efficient. Nti olwaliro osobola okubeera ng'omuntu ali mu USA n'oweereza WhatsApp mu sekendi emu n'omuddamu. Nti obeera ku WhatsApp n'okuba essimu edda ng'olina ogenda ojjukira bitu bebeera ne callbox. Ogenda callbox ng'olina okugula unity ezibeerako nga nyingi. Okukuba ebulaaya. Olwaleero obeera ne internet obeera bwezi na Skype oba Zoom ogenda kukozesa limited internet ntono nnyo. Ekyokusatu, eggwanga lyaffe nga bw'ogambye 7/5 bavubuka. Abasinga bizinesi bazikolera okwo ku internet. Nti edda nalina ng'ogenda mu katale oba noonya abantu ng'atambula. Olwaleero tulaba butuuzi wano ne nteekako ku WhatsApp wano ne nkola group ne ngamba tibulagakyagala saati otagenda wa mu katale ate ne nkutuukirira. Ate nga ku cheaper cost okuweza sente ntono nnyo. So internet tugyetaaga n'okumanya eddembe lyo n'okubeera ne interaction eri free. Edda twabeeranga waliwo ekiseera ky'ebimeeza nga tugenda ne tukuŋŋaanira ewantu ku kiseera ky'omuggalo nga tugenda eyo. Kakati olwaleero tuli ku muggalo okubeera ne interaction nga waliwo SOPs internet tuba tukolaki? Tugyetaaga. Ki kyetuyinza okugenda mu singa internet batukozesa bulungi nga bw'obuuza ndowooza obutawaga ki obukibeeramu? Number one, nti abantu bajja kuba tamanyi kigenda maaso mu ggwanga. Nga bwe ngambye nti economy oba ebyenfuna tebiri just bya nsimbi. Ebyenfuna, amaanyi g'ebyenfuna ekisookerwako ddala mu bantu kwe kumanya.
olimu akujjako okumanya oba olimu akugira okumanya ko ojja kuba tosobola kulwanirira dembe kubanga tumanyi nakyo olwanirira ate oyasobola okukukozesa obeera oyimiridde mu kibululu aha otambulira mu kizikiza akati internet yetwoke mu kizikiza nti tugenda ku internet tunoonyereza ebintu ebyenjawulo abantu baffe abasinga botumya abavubuka abasinga nti obwavu obukyase mukadde kano oli bwagenda ku internet asobola ofuna information wadafu student school fees wa waliyo free courses kakati gwe bw'oteeka ekkomo ku internet abandi badde bafuna free education basobola okukola ki okuteeka okkomo ekyokusatu nti abantu bazze bakola mu ndowooza mu ntegeera n'olwekyo bandyagadde okumanya ebintu eby'enjawulo ebimu tebisanyusa bantu naye abantu bandagala kukola ki okubimanya kakati bwe mbajagala okubinoonyerezaako ate gwe n'onkugira tekiba kituufu ojja kuba otadeka ekkomo oliku extra digest mugobansonga Ibrahim Kasage manyagange tuli ne munnamateeka Simon Ssenyonga tutunuulira enteekateeka ya UCC okulungamya n'okuteekerateekera abaweerereza omutimbagano oba internet aba mu bika ebyenjawulo era nga tutanyiza ensonga zonna at the end of the day nkujjukiza tutebamu ssente aba Sozo Product Consultants UG abasangibwa ekirekawo Kamuli Road abeetaaze bakubire ku ssimu oba WhatsApp enamba yabwe y'essimu eyitawo wansi awo mu bubaka obugenda busooba empolampola wansi awo era nga nkutegeeza nti ayagadde okubatuukirira osobola okugenda ekireka mu bitundu by'ekirekawo Kamuli Road olijja okubasanga mita 15 zokangu ya mukabano bagula ebyawaka saloon office restaurant nebigwa mukowe eyo nga biri mu good shape good condition sento zifunirawo bunambiro tebasuza nsonga ate tebagaba cheke ate tebajuliza ate tebali abanja still tebamu sende abasangako shipping company nga bakugamba nti gwayagala okusuubula China naye nga sente zibulako bakujulirizaawo esente n'osuubula ekyo kyoyagala okusuubula nekituuka bulungi e Kampala n'obaddizaawo esente zaabwe ate naawe ayagala okusuubula ng'olina esente naye nga kyoyagala okusuubula tokimanyi bakuscoutingira n'okusosingira emaali eyina etunzi n'ogisuubula ne bagireeta e Mombasa neva e Mombasa netuuka e Kampala mu nnaku 18 zokka era ng'ate otandika okulya ebyengera by'okusuubulako beekwate aba Central Shipping Company mwami Simon jala tutunuulire waliwo okwemulugunya ku bantu abawerereza ku abakolera ku online ba bloggers ne blogs ez'enjawulo ne bannamawulire abaoperatinga ku online nga bagamba nti UCC teyabengejinze nga bwe ba stakeholders tutunuulire side effects za UCC not engaging the stakeholders in this business online ekisookera ddala nti oba obayisizzaamu amaaso by the way government erinda etteeka eri guiding oba erirungamya ebitongole bya gavumenti ebyenjawulo okulaba nti banaakola regulation yonna erina ekisookera dda balina okwebuuza ku bantu etteeka teliyinza kubeera tteeka nga teweebuuza ku eryo erigenda kufuga nti toyinza kuteekako tteeka nga toneebuuzizzaako manya endowooza yange toyinza kusinziira ku kintu kimu kyokka oba embeera eriwo n'ogamba nti ogenda kuteekawo etteeka etteeka bw'oba olikola etteeka lina okwera muzungu kibaita olikola for posterity oba olikola libeerewo mu bbanga egwanvu ate nga lisobola okubeera relevant mu bbanga egwanvu tokola tteeka kubanga olwaleero gwoyinza ogamba nti ebiri kuyita nibyo byokka byomanyi olwaleero naye olina okweteeka nga litunde ne mu maaso gye tugenda tinabeera relevant oleme okumala budde ng'okola etteeka liwandibadde okola okitegeera ekyokubiri muganda wange nti bw'oba toyingejinze ba stakeholders toyinza kumanya bibakosa oba birina kubayamba toyinza kutandika kulowooleza bantu kubanga mu demokrasiya buli omu alina eddembe okwogera ne bwe kiba kikunyiiza nebuuzaako kakati gwe totegedde actually kubanga nyingenda kugamba platform emu TikTok abantu buli second bateekako information buli second UCC erina kapasite okujulejuletinga bisaine ebintu bingi nyo byerina okukola naye kati bwona ongamba nti nno buli platform yona tunogoja kubanga eri ku social media then toyina kapasite esobola kukola bintu ebyo ne kapasite naye oba ogirina obudde ogenda bujja wa capacity in terms of human resource capacity in terms of equipment capacity in what sense capacity in terms of human resource number one capacity in terms of financial resource capacity in terms of knowledge resource on how those platforms run nti ogenda kunkolera etteeka naye tumanyi na platform bwekola bwe ibro manyi kyekitegeeza okunoonya basubscribers yes UCC eyina bukugu ki okumanya gwe engeri gy'onoonya basubscribers oba engeri gy'okumetereka basubscribers dynamics eziri awo mu internet oba ozimanyi
kubanga until otuse mu field emu nojizanyiramu toweza kumanya chigenda maso ku platform eyo ekyokubiri the resource capacity in terms of finances nti NCMB UCC zegenda okozesa okutekawe okozesa etteeka lino egenda zijjawa lwaki ekyo kyogera olwaleero nina muganda wange bowe Ivan yagenze mu kooti n'awo wabira ku public resource n'agamba nedda UCC muvodde eddembe ly'abantu ate by the UCC erina emisango mingi nnyo bw'ogenda mu kooti UCC basobola ogiteekako engassi oba fine ne bagamba nti mwavodde ne musasule fine ezo sente fine ezo anaagenda osasula muwi wa musolo taxpayers money exactly kakati w'okoze ekintu nga tewebuzza ku bantu nogenda mweno nogenda mweno mweno baden yokusasula fine ezo fe abawi w'omusolo ate bokosa ate fe bokosa ate watujja ko da OTT watujja ko emisolo mingi nnyo ate tujje resource envelope yo kayo kayo si sijerina teiza kubanga emala sente kola bintu nga bino okitegera then finally expertise UCC ina obukugu eyina obukugu obutegeera embeera ng'eno eyina obukugu okumanya engeri internet gyekolamu mu bungi bwayo kubanga abamu botadde ebbali ne basinga n'okumanya obukugu obwo kakati mu nkola y'amateeka tulina okugyamu amalala n'okwemanya ennyo akantu ako kaddemu nnyo nti mu nkola y'amateeka tulina okugyamu amalala n'okwemanya ennyo tulina okwebuuza ku bantu bekikwatako kubanga olwaliro gw'oyinza okukola etteeka ng'otudde mu ofiisi yo faani zikuwujja kubanga okyali ku ludda oluwagira gavumenti naye akaseera bwe kali tukangoza ebbali obanga obuyinza obukujjiddwako gwo gwe kigenda okukosa tekikosa ono yekka gw'olimanya etteeka lyo lyebabaga nti liruma exactly ekyo kyenyini kyebagambangamba amababazi nti yalinga mu paalamenti nga ye prime minister naise teka nagamba Public Order and Management Act tukwatewe sije tageza nakola obwegugungo naye bwe yadde ebbali nayagala okwesimbawo teka lye erimu eryo naye ne limubaka embale omugenzi Andrew Felix Kaweesa yamugamba muganda wange eva mu mmotoka ati nkutte Public Order and Management Act ekyo waki kikugamba nti bannaffe abakola amateeka gano balina okubeera nga batunuulira mu maaso tisinga nvudde mu kifo ekirina privilege wadde sikyali abufuzi ne wonna wonna wendi eteka linakusa litya. Thank you. Lastly nga tuwunzika Mwami Simon abatula babali agadde okumanya waliwo kye bayita tribunal UCCA ina tribunal abantu abakoseddwa ku internet tribunal ne bayambye etya era ekola ddi ekisookera ddala UCCA egenda kuba egaba license ngekuwa license oba olukusa nti kola kino kakati license eyo omuntu bwakuwa license kiba kitegeeza kalina obuvunaanyizibwa okukola ki ogi withdraw oba ogikuggyako kakati license wewe eri withdrawn mu appeal process eno mu tribunal osobola okwapiringa nti abange banjizeko ki license kangende nkole ki appeal naye tribunal ky'olina okumanya UCC kitongole kya gavumenti aba appointinga tribunal gavumenti kakati nga basiri wa gavumenti nga banzijeko license ate ngende mpoza omusango mwabo abali appointed by the government that means that njakuba edembe lyange tejja kubeera most likely kibandiise fair trial oba fair hearing tojja kugifuna toyinza kugifuna n'olwekyo bwoyina ogenda mu kooti ki endala ekyo kikosa kitya nti number one obudde bw'omala esente z'oteekamu ne psychological treatment kubanga okuwaaba omusango muganda wange si kyansimbi zokka okufuna lawyer omulungi asobola okutegeera ensonga yo nakyo kizibuzibu si muti buli omu asobola okuweeza omusango ogwo naye naawe psychological kikutawaane kubanga bakugyeko license wandibadde okolera bizinesi babagijjeeko kati tribunal erina obuvunaanyizibwa okukuuma eddembe ly'obuntu naawe naabo bakoze ki babanyigiriziddwa ekyokubiri nti bwekola ensala y'emisango egy'enjawulo eba eyongera okulambika eddembe ly'abantu nengeri gye balina okwesaamu eddembe lyabwe so tribunal ya UCC eba erina okuyamba abantu okutegeera amateeka ag'enjawulo agakwala ku UCC kubanga UCC erina regulations impitirivu akatale ke kagwenga munnamateeka singa abantu banaaba tebagondedde enteekateeka ya UCC eno gyereese kyekiddako ekisookera ddala nga bw'omanyi UCC yagambye nti jakube kujjako license yo eyo kiba kigenda kukosa mu byenfuna obviously ekyokubiri nti oba tugondedde mateeka gano era ojja kufuna okunyizibwa okw'enjawulo okuva mu gavumenti zinandowooza nti omuntu wabanga business person
leka abalwanirira eddembe baliwanirire. Osobola okwogera ku nteekateeka empya eya gavumenti naye nawe olina okusigalamu n'okumanya okumanya nti bizinensi erina okukola ki? Okutambula. Yeah. So wadde olwanirira eddembe lyo ate kola bino ebyetaagisa olema ate kunyigirizibwa olwaki ekyo kyogera nga nkyali muto nali ngobera nnyo ebyobufuzi noza bwaka obanga nkukulira senga national IDs as a requirement okulonda wali banaabufuzi abavaye ne bagamba nti nno abange temwewandiisa tebayise mu tteeka era omukulembeze omunoza lino batimao baali bamuganyira n'okunogenda kuba president oba n'otunya omukyalo ogubajja mu kalulu Beatrice yani Beatrice Kayanja teyewandiisa kubya ID nabadde ajja ku kifo ky'oba Lord Mayor kakati singa wasigala lino ogamba sigenda kwewandiisa tebakukkiriza kukola ki kulonda kyokka nga kulola ikaadi y'esembayo n'olwekyo nze bwe mba ndabula abantu mbagamba yesu wayinza okubeerawo okunyigirizibwa oyinza okuba tokkiriziganya naye osobola okukyogerako ekyo naye ng'okoze neki n'ekyetaagisibwa kubanga bw'ogenda mu ultimate defiance singa gavumenti erina obuyinza singa egamba nti tetugenda kikola then obviously baba bagenda kukola ki kujjako obuyinza bwo ate gwagenda okusinga okunyigirizibwa obudde buwonaamala nga weekubira enduulu mu makooti ag'enjawulo nago agatwalibwa gavumenti ojja kuba gwanyigirizibwa okusingirayo ddala. Thank you so much. Tweyanze nyo tweyanze. Gete tugenda kubanga tusukawo wano obaka obusembayo eri mu Uganda akosa internet. Yes. Awereza ku internet. Afuna mu internet, alya ku internet na afuna okuyiga ku internet. It's okay ddala tukwese internet n'obuvunaanyizibwa. Bantu bangi nnyo abakoseddwa nga bakozesa internet. Abantu bangi bavumiddwa, abantu amanya gabatatanye, abalala balibuddwa. Yeah. Kubanga lwa internet. Ekyokubiri twongeremu amaanyi mu kutegeera internet kubanga tulina okumanya obuvunaanyizibwa bwaffe yes mu internet netulina okumanya n'eddembe lyaffe mu internet twongere okumanya tubeerenga agamawanga agakuze ennyo kubanga bwogera mu US eno tulina ebintu nga Silicon Valley internet gyesinga eddala okukozesebwa abantu baayo bageza kukola aggressive research kakati bannaffe abasinga especially abavubuka bali ku internet tweyinza kulwanirira modern national tweyinza kulwanirira eddembe lyo ku internet nga tutegedde tukoze aggressive research kubanga tujja kumanya best ways za kukozesa mu research ekirala tugeze nnyo nnyo okulaba nti tubeera cooperative ne government weba eteekawo enteekateeka ez'enjawulo government at least basis gye tubeera nayo nti ebe eyagala kuyamba muntu wa bulijjo kaakati bwe tuba tukola nayo tulabe tugiwabula kubanga gwe omuntu omutuufu anaabeera ng'atwala internet mu maaso olina okubeera n'enkolagana ennungi ne government osobole okugirambika gwagiryako agikolerako ensimbi beera n'obukugu n'okutegeera mu ngeri ki gy'osobola okukolamu ensimbi endala oyongere okugizimba ate abantu wetalire nnyo internet kubanga omugendo gwe tuliko kati gwa internet si gwa call box si gwa post office naye gwaki gwa internet netusingirayo ddala obukuluzo manye ndi musajja mubuulizi wa njiri internet yetwongere nnyo okugibunyisako ekigambo kya Katonda oba oli musiraamu oba oli mulokole oba oli mukatuliki oba oli mu Seventh Day tugikozese kubanga ekigambo ekyo ekya Katonda kyetumanyi kisingira ddala okuzzaamu amaanyi okuzzaamu essuubi naye kisingira ddala tuzimbe eggwanga lyaffe mu bumu mu bugumiikiriza era mu ddembe. Tweyanze nnyo tweyanzege tubadde ne munnamateeka Simon Ssenyonga era nga tubadde tutunuulira enteekateeka y'ekitongole ekimanyiddwa nga Uganda Communications Commission mu bumpi UCC nga kino kirina enteekateeka n'okulungamya abayina gye bakolera ku mutimbagano oba ku internet oba ku kibanja internet oba ku kibanja mu mukwana byalo. So olunaku lwaleero tetugenda kubanga tusikawo njala kwebaza abasozo Property Consultants ujja okututeekamu essente n'ennyongera okujjukiza nti gwe alina ekikalu mu nnyumba office saloon oba restaurant ettaka oba ennyumba gyonna gy'osiize okubanga otulaba weekwata abasozo osobole okubanga ovuunuka obwavu ekigambo obwavu kibi nnyo kwata ky'olina kikukolera essente weyagale abasozo osobola okuubako olugulu ekigere mu bitundu by'ekirekaawo ku luguudo lwa Kamuli Road n'obeekwata ate gwe atasobodde kgendayo enamba y'essimu eyitawo mpolampolaawo ey'abasozo ate gwe omusuubuzi kampani eri emu yokka gy'olina okwekwata ye Sankago Shipping Company ng'eno yokka ye kampani kati eri authentic genuine and certified okusaabaza emmaali y'abasuubuzi
okuva e China paka Mombasa munako 18 wekwate sankago eranga nawe namba ya wesimu eitawo okulambulawo Ibrahim Kasage manya gange kuwa extra digest mugoba nsonga ne team yange okuli Idris Lukwago Daniel Mugoya ne Mwami Tony Senabulia sigenda kubanga nsuka wawo mbagaliza obudde obulungi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mubere bulungi mwera batuyanze nyubudde wese we bale nyosebo see you next time thank you